Abasajja n'abakazi bano basoose kutuula mu lukiiko wabbali w'essomero lya Myanzi nga beemulugunya ku bakulembeze ba disitulikiti. Twawewa wano maya bagamba youth special needs program zakoma mu biwandiiko fe abakulembeze abavuka batukubira amasimu bavubuka bannaffe nti bye mwatulonda biriwa. Everyone here is a leader. Kyeŋŋamba kyeki tubeere wano nga tuli ku kintu kimu tukaaba bukaabi. Eno gye bavudde ne balumba ekifo awabadde wategekeddwa omukolo gw'abavubuka nga babagalidde ebipande okubadde obubaka obwoleka obutali bumativu bwabwe. Tukooye abakulembeze ba disitulikiti ya Bwe batuuse ku ssomero batambudde bulambalamba paka awabadde wafumbirwa emmere y'omukolo ne bagijjulira ku kyoto ne batandika okugigabula abayizi. Kyokka abamu ku bakiise bano ate nabo ebakwasizza amabbabbanyi era bwe batyo bagiyiikidde ng'abamu babadde n'obuveera bakira mwe bagiyiwa okugyetwalira. Obumere obwo bwe bafumbye obuli mu mitwalo nga 30 ku miliyoni zaffe 2 bagenda buliisaani baana bano abasekendwe baliisa ba pulayimale oba bagenda kuliisa ffe bakansalazi abamaze wano ennaku 4. Bana tukooye abakozi ba gavumenti okutulemesa. Twayita mu bululu nga tugenze kukiikirira abavubuka n'abakozi ba gavumenti batuyisa bubi. Poliisi ebaddewo nga bino byonna bigenda mu maaso naye tesobodde kukakkanya bavubuka bano.